omutata waali ayina abamugoberera. Omuyimbi Robert Kyagulanyi amanyiddwa nga Bobi Wine alangiridde nga bw'agenda okuvuganya ku kifo kino bw'abadde ku mukolo gw'okutongoza okusiiga zebra crossing ku luguudo lw'e Gayaza era nga yawoomya omutwe mu nteekateeka eno n'ekigendererwa eky'okukendeeza obubenje obuyitiridde ku luguudo luno. Abaffe kinakugasa ky'okuvuga escalade n'ogivuga ku kiguudo ky'Emagere nga buli wiiki olina okukyusa shooko. Okubaako kyenkola mu kitundu kyange okusookera ddala nkikola okwetaasa nze neyagalire mu kitundu ekirungi ng'amazzi buli wamu we gali enguudo wonna ziri kiriya kaakati ate namwe mubinyumirwe olw'ensonga eyo baganda bange ekiseera bwe kiriba kituuse tulibyogerako ebyo naye ng'omusajja omuganda njagala mbagambe timundabiranga ddala. Enteekateeka eno Bobi Wine ajanjulidde Namungi w'omuntu eyeeye ku kisaawe Wampeewo ku mupiira ogwategekeddwa abayimbi mu kitundu ekyo wamu n'abagoba ba takisi ne bakondakita baabwe era n'abakakasa nga bw'agenda okuteekawo ekikopo ky'omupiira mu kitundu ekyo okusobola okutumbula ebitone by'abavubuka era ng'ebitundu ebigenda okusiigibwa zebra crossing kuliko Kasangati siteegi, Luteete, Wampeewo, Gayaza siteegi n'ebitundu ebirala bingi. Olunaku lwa leero ndi ne muganda wange sitenda wano wanzikiriza ya njawulo naye ffenna tumanyi